President w'eggwanga erya Russia era ye Vladimir Putin ono atakyagenze South Africa olwaleero bukedde alidde mutama n'ayongera okutegeeza abazungu ekibinza okubanga kibaleesa akamwenyumwenyu ku matama bwe baba nga banakigoberera agambye nti endagaano gye yapuluseemu etambuza emmere okuva ku myalo gy'eggwanga erya Ukraine mu kuliyanja Black Sea mwetefutefu okugiddamu singa abazungu basobolera ddala okugondera byasaba President Putin gw'omulunya mpuliriza yavudde mu ndagaano eno ebadde ewezezza omwaka mulamba ng'ekwajja endagaano eno yesobozesezza emmere eri eyo mu miliyoni ttani asatu n'okusoba okutambula wonna gyegenze mu mawanga ag'enjawulo mukaweefube w'okutaatira enjala okutugumbula abantu n'okwerya enkuta kubanga emmere yavanga mu ggwanga erya Ukraine nga tekyayina weeyinza kulaga kakati endagaano eyo President Putin gye yavuddemu ye yabadde ereeseewo akatigguusa nsolima akabadde kayitwamu ebyombo ne biryoka bitambula nga tewali abikuba ku mukono President Putin olwavudde mu ndagaano eno emyalo gyakubiddwa egyo gyonna egibadde giri mu ndagaano n'amaterekero biyita ebyagi eby'emmere egiri eyo mu ttani emitwalo nga mukaaga ne biba nga byajjiridde mugamu ku materekero oba mu byagi bino ebibaddemu ensonga eno ng'endagaano ekyagenda mu maaso kakati Putin avuddeyo naawe ensonga ttaano naga nti singa zimala ne zituukirira kubanga naye akimanyi okutambula kw'emmere oba okutambuzibwa kw'emmere kuyina embeera gye kulokola kakati tayinza kusinziira awo n'agaana okubaako kyayogola wabula abazungu basooke bakole ku nsonga zino President Putin bwe yali ayogera ku kimujje mu ndagaano yagandi abazungu bannanfuusi era bankwe emmere gye baateesa mu ndagaano ng'ekolebwa abasajja bano abazungu be baakifunamu kubanga twatunuulira nti amawanga ate amagagga ge gaasinga okufuna ekitundu obakala omugabo omunene ku mmere eyaggibwa mu ggwanga erya Ukraine n'emala etwalibwa mu bitundu eby'enjawulo nakumenyeramenyeramu wano naye nkugamba nti eggwanga erya Italy n'eggwanga erya Spain baatwala ebitundu 47 ku buli 10 kyokka ebitundu ebirina enjala gw'omuwadde akatebe enjala kakutiya naddala nga tebyeyinza leero katugambe wano mu Africa n'ewalala bo baafuna ebitundu 26 byebyokka ekitundu ekyasigalawo nakyo nga kinene kyatwalibwa eggwanga erya Take n'eggwanga erya China kakati omusajja ono Putin n'akizuula nti si kya nsonga waakiri kaabiveemu balyoke bategeere kakati agambye nti abazungu bwe bateekawo obukakafu nti emmere bw'enaaba etambula ejja kgenda butereevu gy'eyina okgenda eyambeko ku ekyo ekiriyo olwa ekiyinza okuba nga kireeteddwawo akasiriikirira awo mwana wange mweteefuteefu okugamba nti endagaano eno kaagiddemu ne bwebunaabanja kakati era ayogedde nti ye mu ndagaano ewedde teyafunamu amakolero agakola emmere ewuwe n'amaterekero ebyagi amasitoowa n'ebifaanana bwe bityo mwana wange byasigala bikubyeko bugule kubanga newankubadde nga Ukraine ebadde etambuza emmere naye Russia tefunye mukisa guno ekireetedde ebyenfuna byayo okutotoogana ate n'emmere okuvundira mu masitoowa nti bwe banakkiriza emmere eyo ne Russia nayo neegitambuza niwe bubanja bamukubira akasimu ajja kuddamu ensonga endala agiwadde ku kutunda n'okutambuza ebyamaguzi bye ebidda ku by'obulimi gamba nga tractor Russia yekola tractor gamba nga ebijimusa Russia ekola ebijimusa ebyaddala agandi bwe banakkiriza ne Russia n'addamu okutambuza ebyo ne bigenda mu mawanga gye byagendanga kyokka n'ajjayo naye ebyamuyambanga okukola ku nsonga ezo gamba ng'ebijimusa n'okukola bitrakita ate n'okubitundayo mwana wange ne bwe bamunaamukubira enkya Putin waali mweteefuteefu okudda mu nsonga y'endagaano eno kakati era ayogedde n'abuulira nti waliwo bbanka yaabwe bbanka eno ya byabulimi Rose Coast Bank eno Rose Coast Bank mwana tu yetambuza ensonga zonna ez'ebyobulimi mu ggwanga erya Russia naye abazungu baagijja mu sisitimu waliwo enkola bagiyita swift payment system erabibwa mu banka ez'ensi yonna banka World Bank erabibwa mu European Union eno naye abazungu tebaaswala
baji kutula kuteka teka eye ya swifuti kati nechiba angarasha mwana tu geka abage kumba hewa angateja kutecha inza kusobora kukola ngabo ya kola angachina wada iyo na ya gambi ndiye mkoreyo buenaba angadala yesani denga baji jizizamu baji kubira akasimu olunaku olwencha eja kusoboro kuyingira okudamu okubera mu nsonga zino. President Putin ya gambi ndi Abazungu bava mukulaba obutuufu bw'endagaano gye baali bakoze ey'emmere ey'okutambuza emmere okuva mu ggwanga erya Ukraine okugenda walala ate watu ne babizza mu byabufuzi politics mu kifo ky'okuyamba abantu kakati bamukakase nti singa banaaba aze mu ndagaano eno tebagenda gikozesa nga byabufuzi kumuvumirira n'okugyeyambisa okulabisa omusajja ono Putin akanti ajja kugiddamu endagaano bagikole emmere okitambule n'okutintetinte. Waliwo n'ensonga endala erumya Putin omutwe. Putin agambye nti akaseera kano naye alabye ebizibu naddala ku nvumbeze zajja zimuteekebwako amaato n'ebyombe ebinene ku myalo egy'enjawulo ku mazzi ag'amaanyi mu nsi yonna ebyombo bya Russia tebikyakkirizibwa kutuukayo newankubadde ebyo ebitambuza emigugu agendi ekyo nakyo bakiggyewo Putin ono alyokadde mu ndagaano. Mwenye ampulidize ndagano ya fuse ndagano kubatu atandikide da ukulabira wo hivigenda mumaso ngatebibe birungi. Twalabye omwalo desa gwakubiddwa nekulekanga ya bantu wae wafumbia miyaji. Hivyo na biebicha aliwo uluvanyuma luo kuva mu ndagano. Putin niko yakoze olunakwe nakwe ziise wachiri ingasa tuweziise mabega. Government ya South Africa ekulembera omusajja Sulaiman mwana wange erangiridde nti ekibadde kitadde ensi eno ku bunkenke ekya musajja mukulu Putin Vladimir Owensi eya Russia okujja mu ggwanga erya South Africa mu mwezi ogw'omunaana gwe guddako ebula ennaku 10 tuguyingire tulyoke tulabe ekibadde kikutte obudde kubanga President Cyril w'ayogeredde bino ng'ensi eri ku bunkenke ebyaddala baagala okulaba ddala South Africa eno ya amaanyi okukira wo South Africa eno eyina kyeyinza okugamba ensi kakati president yennyini yayogedde nti aa tekikyabedde tubadde twesunga president w'ensi eya Russia President Putin okujja tubeere wamu naye muwakanya mwezi ogwo okujja ogw'omunaana naye ekigaano okireka towaalirira tokakamba era oyinza okumenyeka oluwago kakati munnange kitegerekese Putin tagenda kujja. Putin okujja kwe kubadde kwa kubejja abeere wamu ne banywanyi be mu mukago ogwa BRICS. BRICS gwe mukago ogugatta ensi omuli Brazil, omuli Russia, omuli eggwanga erya India, omuli eggwanga erya China ne South Africa ono kabakyaza kakati amawanga bwe geegatta wamu ne gakola omukago ogwa the BRICS. Kakali omulunya mpuliriza bano balina olukuŋŋaana lwabwe lugenda kubeerawo mu gw'omunaana omwezi ogujja ogwo kakati nga luno lwakwongerako okuba mu ttooki kubanga ebigendererwa bya the BRICS bigendererwa binene ebyagala okufutiza n'okugyawo ebigendererwa by'omukago ogwa G7 bano balina endowooza nti olunaku lunaatuuka lumu nga be bafuga ensi eno bano balina endowooza nti olunaku lugenda okutuuka olumu nga balivudde omuzungu oba oliawo we baliyegatta ne beekwanya kwanya ne nato balijirigula kakati nno bano ekibaleeta kwongera kulaba ebitambudde mu bbanga lye bamaze nga tebasisinkana ebiriwo bigenda bayamba bitya okutambula balabe naye ababadde balowooza okulibaamu era nga be bakiisa abakulu ye President Putin ono kyokka munnange omusango tegumanya njumbi. President Putin nga bw'ateekateeka okujja eno kooti ey'ensi yonna International Criminal Court yamuteekako ekibaluwa kiba kuntumi nga bagamba nti emisango alina mingi naddala mu lutalo olugenze maaso mu ggwanga erya Ukraine ng'eno gye kyamutanulira n'agenda akwata abaana abato nga bannansi mu ggwanga erya Ukraine n'alyoka abezza nno n'abatwala munda mu nsi eya Russia guno guba musango gwa naggomola kubanga abaana abato abatakyayinza ggaana oba bagyeko eddembe lyabwe
okubeera ewaabwe ate naddala ng'obatwala ewuwo obateekemu ebirungo byo obajjemu ebirungo tugeze eby'eggwanga erya Ukraine wakati mu kwagala okubuzaabuza obujulizi nti eggwanga lya Ukraine nalyo olumu lyaliwo kakati kkooti neega nti anaamukwatako naddala nga wa mukago mu kkooti eno ekigatta abantu ab'enjawulo International Criminal Court eyakolebwa nga basinziire Vienna olunya mpuliriza ensonga eno nebange bakwatako kakati South Africa y'omu ku abo baba yina okukwata Putin kubanga bano bammemba mu mukago ogwa ICC kakati nga South Africa ebbanga lyonna ezeepalapalanya ng'eraga ng'etayagala kukwata munywanyi waayo Putin ono olw'ensonga z'ebyobufuzi ebiriwo South Africa n'okwegatta ku mukago ogwa the BRICS n'olaba nti ekola erissa esembayo kubulidde nti Brazil Russia India China ate ne South Africa eno yennyini South Africa n'okuyingira omukago guno balina ebigendererwa byabwe ennaku zino zonna newe baatuukira bayingire mu mukago guno balinnya mu kimu ne pulezidenti w'ensi eya Russia ate ne Russia okutwaliza awamu kubanga gwe omulunya mpuliriza nja kukubuulira nti mu biseera ebyo eby'abasajja abakabbulu abazungu nga bafunyaafunya abasajja abaddugavu abazungu nga bafutyanka abasajja abaddugavu ne batuuka okwo okubalinnya ne ku mimu mwana wange eyabayambako yali Russia omu kakati okuleka okwerabira okungi okuleka obulwadde obukuyisa ku malaalo ga nnyoko ng'ogenda ofuuwa oluwa South Africa teyina mbavu ziyinza kukwata pulezidenti wa ggwanga lya Russia kubanga bamwagala ng'ewava erinnyo olw'ebyo eggwanga lye lye byabayisaamu wakati mu nfuga ey'ekikabbulu eyali mu ggwanga erya South Africa abaddugavu bano naddala abali mu gavumenti olwaleero basirire Ramaphosa mwana wange baalaba ekisa kya Russia nga kibunya amaaso ge kakati nga ne bw'okola eddagala tebayinza kukyerabira yerabira tagaba we bwerabira togaba obulako ne munywanyi we nti ono tetuyinza ddala mukwata kyokka ne beesanga mu katu nga bammemba ab'omukago guli ekyaleetera abantu bangi mu mawanga mu ggwanga lino erya South Africa okutuuka n'okulowooza nti ekifo ky'okukwata Putin ono waakiri bave buvi mu kkooti eno babe nga tebakyali bammemba ku kkooti eyo kale nno n'ensonga eyo eyo naye egulumbiza nnyo abakulembeze emitwe kubanga pulezidenti Cyril Ramaphosa n'okutuuka okulangirira nti pulezidenti Putin tagenda kubeera mu nsonga eno yasoose lwabadde lunaku lwa jjo kale ennaku nga bbiri ziise yavaayo n'ayogera nti bino byonna babyogera naye ekyamazima eky'okukwata pulezidenti Putin tekisoboka olw'ensonga nti oba ogudde lutalo ku ggwanga lino erya Russia oba oliguddeko olangiridde olutalo kafungula nkete olutayinza na kuzikirizibwa kakati nga tekisobokera ddala eggwanga erya South Africa okuvaayo ne lirangirira olutalo ku Russia ono kikafuuwe tebakisobolera ddala kakati awo abalowooza nti kyabadde nakyo kyabyabufuzi ne bagamba nti eyabadde abimugambye yabadde musajja mukulu Putin ono mbuye yamuyisizaamu engeri n'amugamba ayogere wakati mu kwongera okuteekawo obunkenke obulaga nti mu butuufu okukwata Putin n'okumulangirirako okumukwata kyabulabe ekiyinza okuteeka ensi eno ku nninga yakyogedde era awo we wavudde emboozi ezeekula oluvannyuma n'alangirira nti mu butuufu newankubadde kisiki newankubadde ki omusajja Putin tayinza kukwatika n'olw'ensonga eyo kaasigale waaboobwe naye kitegeerekese tinewankubadde tajje mu buntu naye ajja kugubaamu omuzannyo waakiri anaabeera mukamooli ng'alingiriza mu nkola eya saayansi ku mitimbagano okwo kw'anaasinziira Putin n'amala naye ateesa wadde nga taabe ng'atudde wano mu buntu omulunya mpuliriza kino tekigenda gaana lutambula lukiiko luno kutambula wabula amawanga mangi agalinnya mu kimu n'eggwanga erya Russia ne banywanyi ba Russia okutwaliza wamu balangidde South Africa obutiitiizi nga nti musajja oli musajja mukulu eyeetwala lwaki okkiriza bakutegeerere wandibadde weeyambisa amaanyi agago gennyini ag'obwetwaze South Africa oli w'amaanyi nnyo
kakati oyinza otya okugwirira mu nsonga bwetyo kisoboka kitya naawe tobanga gw'omukubo wandibandya nabo nga naawe olimu oluzunguzungu tubadde tulowooza oyina amaanyi niye kati raba omusajja w'omuvuddemu kale olibiwooza otya naye South Africa naga nti abange mukakkane sirira amapusa yayogera naga nti olaba ffe tukulembeddemu enteekateeka ez'okuzza emirembe wakati w'eggwanga ilia South egwanga ilia Ukraine negwanga ilia Russia kakati tuyinza tutya okugandi omusajja ono tumukwata bate tumukwata yabange bwe yandize nitumala tulowooza ekyo tuyinza tumuga anti nno teekawo emikono fabayi mu nteekateeka ez'okuzza emirembe wakati w'amawanga agali mu kulwanagana ffe tukulembeddemu ffe basaali tukulembedde eggwanga lino erya Afirika kale mu butuufu obutalaga kyekubiira ate nga naddala tuzze tetumulaga omusajja waakiri kaasigale abeere okwabaobwe kasite binaaba bigenda maaso anaaba abiwulira okusinga okujomuga nti teekawo emikono tukukwate olutunaaba tuyinza okugusa mission eri gyetuliko ey'okuleeta emirembe wakati wa Russia n'eggwanga erya Ukraine ye wadde mutulangidde obutiitiizi naye omutiitiizi ono awangaala wadde ng'afa bubi leka tutambulire awo tulabe ensonga gye zinaggwera mpaawo kitakya n'ekyo kijja kuggwa munyampuliriza akattu kano South Africa keebaddemu n'okutuusa okulangirira nti ddala ddala omusajja babitadde omuti gutamakoola ne mu nsi mwennyini munda mu ggwanga erya South Africa omwo kabatemyemu kubanga ab'oludda oluvuganya bo nabo baatuuse n'okugenda ne mu kkooti baloope gavumenti ya Cyril Ramaphosa nga baagala kkooti erage nti ddala kituufu tekisaanidde omusajja ono okujja ewaabwe nti era w'abazze South Africa yandibadde emukwata naye atejjukira era w'abaddewo abalwanira ku sayidi eri nga bagamba nti ekiba kibe lwaki tekisoboka South Africa leka etatire omusajja ono ekibiina ky'omusajja omuvubuka Julius Malema bwe kityo kyo bwe kyagamba nti Putin ne bwe kiba kyetaaga kusitula musitule ne bwe kinaaba kyetaaga kukuuma mukuume nga akalirako omwana bajja kukikola naye nga tebaganyiza bazungu kugezaako kweriisa omunyampuliriza South Africa era yeesangako mu kattu akafaanana bwe kati ku mulembe mwaka giyisaawo pulezidenti eyali ow'e Sudan kati abali mu lutalo awe Khartoum naye abeerako mu kattu nga bw'olaba Putin ono kaalimu nga ekitongole oba kkooti y'ensi yonna International Criminal Court bamunoonya bamwagala bamukwate olw'emisango egyannaggomola gye yakola ewaabwe awo mu Sudan bwe yagenda mu kitundu eky'eddafuul so nno nakati era kiri mu kubonaabona lwa nsonga zezimu bwe zityo era kkooti ey'ensi yonna yatandise okunoonyereza ku nsonga zezimu balabe oba ddala byazzeemu naye ku mulembe ogwo Bashir ono yanenyezebwa era okukola obuvune okutuusa obuvune n'obulabe ku bantu abasangibwa mu kitundu ekyaddafa gwe munyampuliriza ne basalawo bamukwate kakati ate era nga Bashir ono yali mukwano gwe South Africa munnange batuuka enteekateeka ekolebwa agendayo hoo baali bakumukwatirayo nno naye South Africa neesala amagezi ne bamuddusa ne bamukukusa emisinde yadduka kiro baleme kumukwata kakati obuttu obufaanana bwe buti guno si gwe mulundi ogusoose oba ogwandisoose South Africa okububeeramu ne kugwa Bashir yakirimu kyokka gwe munoonyampuliriza enteekateeka eno newankubadde nga South Africa olabanga etomookeredde bwetyo naye waliwo okulowooza nti puresha nnene nnyo nnyini kitalo abazungu beeraliikirivu nga mu butuufu ne bolanga babadde boogera tebabijja kumu okugamba nti Putin ajje mu Afirika oba tajja weeriwo ensonga weeri kubanga abazungu baadde tebaagalira ddala jje abalowooza abamu bwe batubagamba nti bw'ona omukkiriza jje ogenda okulaba abaddugavu bwe batikiza ate kiwa ekifaananyi ekibi newankubadde nga gwe mu mawulire ogali waggulu kijja kulema okubuzaabuza abantu abagoberera nti omusajja bwe yeze mu Afirika abafirika baasanyuse batya baabadde batya
bayogedde kina ye ye karibu mufuti yankana nabereriye wabo wanotoyinza nyo kumanya chiyinza kuba ngachandi baddewu kubanga tabawu ii ikisawo kyatali ukijjula mayinja haino ne basalawo aleme kujja era tachaze okusinzira ku government ya South Africa ibigambo ngabwe byogedde tetuyinza kumulaba nakamuna akatono tumusubiddwa naye ensongera ez'omukabuno zongera okuzuzumbya abazungu naddala nga bakitunuuliridde ddala nti omukago guno gwongedde era okutinta wano ku lukalu olwa Afrika n'amawanga amalala omukago ogwo gwa BRICS balowooza nti newankubadde nga Putin ne bwe yandibadde agulimu oba tagulimu obazze oba tazze naye n'omukago gwennyini gutandise okulaga amaanyi amawanga mangi gaagadde nnyo okugettanira naddala wano mu Afrika ate ne mu kyondo kya Buwalabu awo n'abazungu abalala baagala beegatte ku mukago guno balyoke bamala amamiima ku muzungu ono bamala amamiima n'abanfudu yagamala ggoonya age nti gwe tukinyeeka ebbanga ddene leka naffe ke kaseera okulaba nga tukukinako waakiri tukukulemberemu naawe owulire bwe kiruma naddala okugezaako okulinnyirira eddembe ly'abatalowooza kimu naawe ky'olowooza ebyo biri mu ggwanga lya South Africa kuŋŋaana olugendo okubaayo mwezi ogwo ogujja mwana wattu lwe lubizadde naye naffe tujja kubigoberera tubyesibeko kabaani ku ddongo tunaalwa ddaaki ne tumanye ekinaaba mu lukuŋŋaana olwo.